Edagala eriyamba okuwona kandida nga owonera ddala nga tajja bw'agenda wabula nga owonera ddala. Lilino kwata penol papula onootinge obeere nga omanya ebikolo by'eddagala bino ebyogenda okuba nga bikuyamba okuwonera ddala kandida. Naye nga hello everyone, mbabuuzaako mbabongako. Welcome back to Manya Bino Musawo Mase. It's me and I Musawo Masewo. Katutandikirewo naye ng'omanya otya nti oyina kandida otandika okuba nga owulira osiibwa bitundu byo ebyekyama oba oli mukyala oba oli musajja. Omusajja zubula ekusiibwa gw'omukyala ennyunguliyo eba ekusiibwa. Ekirala oba ovaayo ebintu ebyeru w'oba mukyala ate omusajja osobola okufuna obutuututtu okuzubulayo ate oluusi bw'ofuka owulira nga omusulo ogutaweddeeyo nga ogufuse naye n'owulira nga abayagala okuddayo kweyesaawa oba oli mwami oba oli mukyala. N'okuba nga oba ofuka owulira omusulo gulinga ogukwokya ng'omusulo gwagukuvaamu ng'owulira nga gwokennyini oguba nga gukubabula n'owulira ng'owulira bubi osobola okufuna obutuututtu wansi eyo oba mwami naawe zubulayo n'etandika okuggyako obutuututtu ne bweyongera kuzubula kwennyini kungulu. Kati eddagala ly'ogenda okukozesa okuwona ebizibu ebyo lye lino wammanga nootinga obeere nga osobola oddinoonya nga okuba ebizibu bino olukumutwe. Eddagala erisookera ddala ly'ogenda okuba nga osookerako ojja kuba ofuna kamunye ebikoola obireete obifumbe omale obiteeke wali oyawuleko eryokunywa n'eryogenda okuba nga okozesa wansi okutawaazangayo kubanga ajja kuba ye kennyini nnyini akuyambako okubanga owona kandida. Abasajja onaaba ku zubula n'omala n'onywa ate abakyala otawaaza naawe n'omala n'okola ki n'onywa katujja kuba ofumba eddagala lya mirundi ebiri ate abakyala ayongera ebbugumo mu nnyunguli zammwe wansi omwami n'abeera nga yeeyongera okunyumirwa ng'asanga tonyogoga. Ate era abakyala bamukozesa nnyo nga bakamaliriza okuzaala naddala nga tebakusaze nga wazadde buzaazi okuba nga beenyigayo okuba nga akuzaawo mangu mangu n'oba nga baakupasudde n'era akuyambako ku biwundu ebyo ne biba nga bikola ki nga kiwona mangu we baakusaze alongoosa munda bw'otyo ogenda okuba ng'okola ki nga omukozesaamu kamunye. Onywa kikopo ku makya n'olweggulo ne mutuntu emirundi esatu era n'omala n'oba nga otawaazaayo emirundi esatu naawe bw'otyo omwami bw'ogenda okuba nga okola. Ekikolo ekiddako ekya kandida ojja kuba ofuna ebikoola bya bbiriŋŋanya ofune omuwo emirandira ogattemu ofumbe obeere nga onywangako buli ku makya mu ttuntu n'ekawungeezi ojja kuba otereera gw'omwami n'omukyala abaalina kandida. Osobola okukolamu pawuda n'obeera ng'onywangako tablespoon emu bweti ewuuta supu oba erya omuceere n'obeera ng'oteeka mu kikopo kya ttampiko n'ofumba amazzi nga ofumba kyayi n'obeera nga obitabula bulungi n'ebikuulinga n'obinywa nga bikola ki nga bibuguma bw'otyo ogenda okuba nga olikozesaamu. Omukyala waba muyina munnange omwami mujjanjabe nga tonnaba kuba nga oddamu obeera naye oba mwenna muyina okujjanjaba omulundi gumu ne mubeera nga muwona ate toddamu kuba nga obaliga oba oyenda ate kuba nga ojja kuddamu okola ki omufune. Making sure at least ogezeeko nnyo okuba nga oyambala empale eza kotoni ate nga weeyonja bulungi. Eddagala eriddako erya kandida ojja kuba ofuna taaba ebikoola bya taaba oleete ofumbe obiteeke wali bimale okuwola obulungi obeere nga obitawaazanga buli kiro w'ogenda okwebaka kubanga bw'onaamutawaazanga togenda kwebaka munnange n'ogamba nze kangezeeko n'emisana ajja kukuleetera kamunguluze n'era agisobola okutamiiza wadde nga omutawaaziza wansi mutawaaze kiro nga otuusizza okwebaka mu omusajja n'aba kuzubulayo
w'amazzi agaba gakoze eki gawoze temunaba gwokya. Ekikolo ekiddako ky'ogenda okubanga okozesa kandida, funa emirandira gya kamulali ogatemu ne kalanda lugo byonna bireete muwoobisekule ofunemu powder obere ng'osenako tablespoon emu nga onywangako ku makya ne kawungeezi. Ojja kuba otereera ate ojja kuba osobola n'oddinywako eryo balinywa linywe okumakya ne kawungeezi ate obere ng'otawaazangayo ku makya ne kawungeezi ogw'omwami n'omukyala. Omukyala kyakola naawe kyoba olina okukola ki? Okikola mubeere nga mukola ki? Nga muwonera wamu. Ekikolo ekiddako ekirala, ojja kuba ofuna jambula ebibajjo ogatemu n'akabindiizi. Akabindiizi ako okafune powder wako ne jambula powder wako omale ogate wamu obeere nga ofuna ekirungo ekyo onywako ku makya ne kawungeezi ate ofumbe n'amazzi obeere ng'okola ki? Nga weeyisangako nga gamaze okuwola obulungi obeere nga oba weenyiganyigako awo wennyininnyini in case ng'olinayo obutututtu n'omwami nga zubulayo eriko obutututtu oba amabwa, ojja kuba okola ki? Oterera bulungi alina ekizibu kya kandida. Ekikolo ekirala, ojja kuba ofuna ekiwankulata n'ekiyondo ekyeru obigatte wamu obifumbe obeere nga onywangako ekikopo kya nice ku makya ne kawungeezi buli lunaku. Neera ofuna eddagala ly'ofumbyeko n'oyawuzaamu n'obeera nga otawaazangayo oba musajja n'onaaba kuzubulayo n'obeera nga osobola okuterera obulungi. Ekikolo ekiddako, ojja kuba ofuna ettwatwa obeere nga olifumbanga onywengako at the same time obeere ng'okola ki? Nga otawaazangayo wansi ojja kuba neera okola ki? Otereera. N'ekigaji ekyo kirungi nnyo, ojja kuba okifumbanga onywengako naye kikaawa woba tosobodde tokinywa n'okozesa biri yenzize nkuwa. Ate abakyala mukimanyi bulungi nnyo ekigaji ekyo oba okisazesaze bulungi nnyo n'ojjamu kiri ekintu ekyeru n'okikuba bulungi kivaamu kijuisi ekyo n'obeera ng'okitawaazaayo eri wansi oba osobola okufuna amazzi ate n'ojjayo ekisu ekiwunya ate n'obeera nga kwegamba ennyunguliyo nsava bulungi naye ng'omekinga shuwa ng'ensulo nzibukule oba ensekezo nzibukule ng'olina ne appetite. Eddagala appetite nalibawa video kweri ku YouTube channel yange manya bino Musawo mase. Ekikolo ekiddako, ojja kuba ofuna emirandira gy'amatovu ne makaayi ofumbe onywe ku makya ne kawungeezi nice ate omale otawaaze naawe omwami obeere nga onaabanga supplyo ojja kuba okola ki? Otereera. Ekikolo ekirala ekiyamba okubanga kiwenza ddala kandida, ojja kuba ofuna ekajjo ly'enjovu ebibajjo obeere nga ofumbanga nga bw'otawaaza wansi omwami obeere nga onaaza supplyo ojja kuba okola ki? Otereera. N'ekirala ekiddako ebikolo ebikuyamba okubanga obuna kandida, ojja kuba ofuna ebikuta by'enniimu obikaze omale ofune powder wa kisumuluzo obeere nga obigatta wamu ofumbe obeere nga otawaaza buli lunaku ku makya ne kawungeezi ojja kuba otereera. Ate ekirala, bw'olwawo okujjanjaba kandida asobola okugenda musaayi mu blood stream yo awaba akutabuseeko ddala, naye ky'oba olina okukola olina kufuna zi blood cleanser n'obeera nga osooka kwekilinzingamu then n'okozesa eddagala lino then n'obeera ng'otereera bulungi nnyo. Blood cleanser ze zino okugeza nga ensugga oyinza okufuna ejjobyo ojja kufuna nakati ojja kufuna katunkuma oli akaawa ayamba n'abantu abawunya akamwa oba ng'alina ekisu ekiva mu kamwa naye nga kisibuka mu lubuto. Funa katunkuma obeere nga osobola omugaaya osobola okunywa powder ku mazzi omuteekanga mu mmere
mulungi nnyo ne ku muntu ng'alina amasavu mu mubiri. Amasavu mu mubiri n'emisiwa ekiyinza okuviirako high blood pressure. Mukozese blood cleanse ezo w'omaliriza okwekirinzingamu ni kesi ng'ogamba nze mbadde mujjanjaba wakola ki bwadda bwadda bwadda. Soko ofune okirinzingemu then omale onywe eddagala liri lye nkugambye waggulu ojja kuba oterera tojja kuddamu kulaba ku kandida nga okoze nga bwe nkugambye. Kubanga bw'odakikola kandida ajja kuvaamu obulwadde bwa sepsis nja kuba nkukolera video maasaawo obeere nga omanya ebikwata ku ebyo obeere nga osobola okukinyonyoka akana n'akataano. So bye bye basupaddiya bange mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino Musawo Mase ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, ku Daily Motion ne ku TikTok Musawo Mase. Mbagala nnyo Mukama Katonda abankuumire atakuumira mpera. I salute you. Job blessing. Take care of yourself.